Kibanda
wa karibu kwaachi naja oshekera mwana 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 wa kweli kwani msikiti za fe uimanye limbe nyanja ya vichichi oshekera mwana kwaje viroto bendina utunda nyomvuta oshekera nanga nije kunyonyi oshekera msa janaja naja ni style ya fe isali movi najo samu omusajja oyo nandaga omutima ayina ekigambo kye yaŋŋamba nakubye tetwasoma yaŋŋamba gwe omusajja gwe abasajja bano tobazikiza tugenda bakubendaobwa naye owakye nalisuubira alingera suubira kuŋŋamba gwe ssebo egera bonyimba ebintu byange sokati okuva olwe omusajja oyo namussa ku mutima era ebiseera ebisinga omanyi okumbuuza nomwana naye gwe tomuli oyimiriddewa nambalabeeyo osegera naye baganda bange from above baŋŋamba tomuli okubandongo bino bitegeeza ebisobola isometo tina omwana agenda tukubamu mesoni kawumbi bamuyita deno tufaisis ofisio yeman omwana oyo yomukuba mesoni kawumbi era mista isagazi owa 1.7 million kawumbi Thank you.